Onyiridde nnyo omukono gwabadde ki? Obwana bwa Nupu bwankubye. Yanko bakuba gwe omusajja walina akawumbi tolina abasirikale. Kati ate akawumbi nze ntambule n'abasirikale aba-ADF bankube. Oli musiru olwogezaako okwetekako abantu abakukumakuuma bano abaagala okutta bafuna obusungu bw'otonna bakulaba ne bakumansiira magazini namba nga boolaba gye baakuba kaweesa ne bakuba kwabiriga kwefuulafuula mboolina abakuumi leka bakukube nga tolina mukubi yenna. Walabye vision wa leero abaddeko atya ekyawudde Nupu ku ssente batandika butandisi baali banaku omuntu munnange eyali ku nsiko eri nga yenywera enjaga ye abalala bali basomba mazzi ku byalo bakola biki sajja baali banaku Speed TikTok y'omukulu kweddukira speed eringa ya Nupu. Nupu okudduka ekya isi ya Nupu ababaka beeyino bamanyi Nupu speed kwegwira kwebbira bali be bali kwesiriwalira speed kiki oyogerako speed kwekulira ate esobola etyo okukula kyogamba akati gwabalabe baafuuse 2,000 we baatuuseeyo ne bakula bagenda ataano era bali ataano. So twali kukula. There is stagnation there. There is a difference between stagnation and growing and stunting. Nupu is stunting. Segirinya yali kyaliwo abakako kyaliwo ngala tontekako bukonjo kyaliwo kyogamba wamwera nze ndi mukonjo munne mu mipiira gwe ne Sewanyana ne Segirinya mwatambulanga mwenna. Nze Sewanyana ye mwana wange naye lwaki Segirinya toyogera ssente ziwali abantu bategeere nakyo bakitegeere ani wakuba ani oluseke yakuleetera ttabu oba wakuba kiyimbi omanyi oba oyagala okubonaabona mu ggwanga ya ssente za kiyingi ate tasaaga bw'omala ziri ayinza n'okusuna gwebala abantu abo bakuba amasasi kulya ssente za kiyingi bw'aba takukubye yemanyira aba takwekubidde ate gavumenti ekukuba. Segirinya faaniwo twagenda mukomera n'agamba nti yayigira kuggwa okwambala ekinu asiriwaliremu nebambikangwasa edda ku bambi kasajja katu ne kajja ne kaagala ne kabbira ssente zaako ate ebintu ne bitabuka Museveni akaana kate naawe myaka gyo naayo wabba akaana kate bweno omanyi kyoba okola gwe olyoke naye abakuwerekedde bonna nga banafutu nnyo nga basiru nnyo bajjako obunaku nga basiru eyo Nupu waliyo abantu 6 bokka abagezi waliyo Mpuuga waliyo Segona waliyo Muwanga Kivumbi waliyo Hildamani waliwo ate Nambozi tugembo yagala bwa Lord Mayor obwawa bwa Kampala era nziremu mubasiru nga sikisobole abalonzi bo benyini esobola kudda mu balonzi basiru tebategeera zinali ndowooza bategeera tulina papasi bwetulonda twagala kukola kino na kino naye bano abalonda ebyafitina siyinza kubeeramu ebintu bya kisiru bwe bakuwa obwa Lord Mayor tobukkiriza siina gye mbutwala nga nze olaba obadde naka constituency katono nga baleebeeta okufa obufi naye bakuwa obwa Lord Mayor constituency 11 zonna ziveewazo bajje bapama ewo babeere awo nga tebalina gye bapama beefuula basobola okulaba ku meeya naye nga basse kupama sisobola content omulabye omanyi gwe alina content ate bano baproducer gano magege naye omwana ono mwana wamugamba oluyimba naye tomuwanga luyimba kasiru nze namuwa oluyimba omwana nze muwa naye takunoonyanga nako tannoonyako alina ssente zaako tekagala
kakugirira nako okuwa omuntu siringi emitwalo 3 kale kanda kato kabeera nga kamubira sente yakakweja emyaka gyolina ng'oli kubweja emyaka agambye ntayagala kusaba mu kimu wamako katonja kujja oyo omwana omayinza kyemwagalako kyasinga abantu bonna bannayuganda abasinga ekintu eki independence ali dependable asobola okweyimirirako tomanyi wano bwe yalina omuntu we wano mwana yeyagalira omuntu we naba mugenda mwagala abamu mwana yayagala ekintu kye nti ayagadde nnyo omukazi omukadde nga gyobeera nti omukazi omukadde gwayagadde bwamutuuka magulu alina mu lusozi ayinamu ki alinawo mountain erogon oba mountain lwenzoli naye man bannayuganda man muli fake man muli fake bannayuganda muli fake you are fake and you are pretending around nti muli too classical but you are fake man muwulidde bagenda kunkola bajja kunda banfeeko kumpa cheeke emiliyoni 10 ovaako ki sobola gikuwa kubanga mba nkusigamu omutima gw'okuleebeeta ogw'okukuba tikiti ogw'okukuba oluseke kakati siyagala omutima ogwo gubeere nga gukuliramu twagala tubamme ku ssente mufune obusungu obw'okukola ssente zammwe sikuleebeeta ssente zaffe mugifunyemu maani musitwagale tugifunyemu bano busirusiru tebumanyi kupanga bye tulinagenda mu maaso maani